Samba wongera babuze kibuzo kye kimwe ntalo zina abatwalawa. Singa balwana ne batase ekibiina kati singa baine ekibiina ne balemererwa Museveni n'akitwala. Nze ndi omu ku bantu abalowooza nti kasitoota olubeera lutufu ku lwana sifaayo bakwe n'afiira. Nze ndulwana mpaka kugwa. FDC bategeere ne babakulembeze buzibu ki obuzze mu kibiina ani abuleese. Zeetaaga kubuuza mwami Nandala. Nze nkugambye nalaba abantu kuyingira katale gula mmotoka na kutandika kuzimba bizimbe. Jezava, meka, condition chiko wazi wera, sizimanyi. Mwijuche, treasurer general, deputy akugami, neta zimanyi na ye deputy treasurer general. Mubuze honorable Nandala na yamuri yati, sende zari meka, za avawa, za akolachi. Saa wazi no, chovudela angama gama, no meeting siya kwera angiri danja wala kuchino chifu. Meeting ya kuteleza chivina, nze mwe FDC ni wemba sina mchifu. Irasa agala wabeo mtu nomu hati andise mjua ya agala chifo changu. Newe mba sina mchifo na chimu. Neenga pate terede. Newe mbe ranga nze njikulira. Katiko ganti abadi piba jifuna munga presentu wa walina Museveni. Mechikulu sibiye bifo. Newe mba sina. In fact, wetuko kilizi ganyanga wa FDC. Nise mjua tetumu agala yesimbe o. Nze sobalo kubera memba wa FDC. Nga sina chifo na chimu. FDC. Nze ndoza. Oba ndi omu kwa kule mbezo wa siri. Tuteko kuruwana buli muntu yava mu FDC akomeo. Ate tumale tugende tuwandike n'abala abali mu bibiina ebirala. Ekibiina abo tebakizimba. Tusobola kubeera kibiina ngo gambo yona munyigira gwe fuluma gwe nawe nakunyigira nawe fuluma gwe sikutegera gigenda. Oba tuli kibiina kya byabufuzi. Ekibiina kya byabufuzi mulimo gwacho kwe kulaba nga abali munda bakibeera mu mirembe n'okwogereza abala abali mu bibiina ebirala okulaba nga nabo bakiyingira. Nze ndoze chefu nze teko chisea kwenye amanyi. Tuina abantu omunga ya nyiga na agena. Neji ya agena teyatuka. Awo na wana tuwaite wakomeo tutamuze chivina chefu disi.